nabbi waffa on muhammadin s wasalama okubeera nti yagenda nga eribakyala be bonna mukiro kimu mwana wattu kyali kyamagero ate bwekimala okuba ekyamagero ate olwoabantu baba bakyewuunya lwaki bo baaba tebasobola kukikola kakati nabbi ono muhammad wasaa abakyala yawasa 1umiu7anu naye abakyala be kumi 'musanvu nga allah subhanahu wataaala yeyakoonangamu olaba yatuuka n'okumugamba tiya ayuha nnabiyu owangeeggweennabbi inna ahlalna laka azwaajaka nkukkiriza bakyala bo allati ataita ujurahunna abo bookwatidde empeera yaabwe yaamahale n'ogibawa abo allah yeyamuta naye bweyali amwongerezako ya wali maso namuta namugama wabanati amika nabana ba tata wa wabanati ammatika ba naba basenga abo agamba abawala wabanati khalika nabana wa wabanati khalatika nbana babamama babato naye namugamba allati hajarna maaka abo bewasenguka nabo nga muli nabo emadiina mugasimbaganye mulaba allah bweyamukolera ekyo katia mweyawasiza abakyala abangi kyokka oluvanyuma yamugamba nti aa tokyakkirizibwa kuwasa mukyala mulala yenna wadde okugamba nti ono nga bweyafudde kanzizeewo naye yagamba nti walaw aajabaka husnuhnna obulungi bwabwe nebwebunaba baokuyitiriddeko togeze nkikola ebyo byonna allah bikola ku nabbi we swsm kakati nabbi ono muhammad swasaama yagenda okuwasa oluwasa lwe olusooka yayina emyaka 2an nawasa omukyala nga amusingako kumyaka nabbi nagenda mu tendekero ly'omukyala oyo okubya obufumbo era okukkakana nga ha nabi sawasalama yasoma nga asoma kumukyala oyo ayitibwa khadija khadija ye mukyala nabi swasalama gwe yasinga okubera naye ebanga edene kubanga yakulumulira ddala naye emyaka kumi netano emyakamemyaka kumi netano nga tanaba kuwas nga tanaba kufuuka nabbi bweyaweza emyaka amakumi ana nga afusa enabbi ate nabera nga allahu akbaru abera ne khadija emyaka emirala kumi kati obufumbo bwabwe bamala emyaka abiri muetano ati mmiaka abiri metano olwo muhamadin slwalama rali ayinjira emyaka atano allah amuwada ovwanabi nga miaka na kati ae niwaitao emiaka kumi ngaerachali ne khadija fainal allah najurula khadija khadija bint kuwail raia olabawo tio teyafumbako nebajave chokanga so ate baliyo naye no omukyalo eyaddako ayitibwa sawuda binti zamua bonna yafumbako nabo abo abasigadde era ne hadija okugenda okufumbiriwa nabi muadsawuda binti zamua era yaliwo kubanga nabi yagenda okuwasa omukyalo oyo w nga omukyalo ayina emyaka55 ngaate ye owekitiba muhamad yain emaka 51 ekitegeza yali amusinga emyaka ena ka katu mce a sa'uda na biya bai rana yi sallallahu alaihi wasallam na za ku aisha da bwatyo na naye yaba yana yi a yafa, aishin wa sallallahu alaihi wasallam na bai da wa umaru a hafsa bintin umaru a rabu yallahun ya na huma ekifo yi nakwatawo ti ati waliwa mucalo gwebaita hindu bint abi umaiya musalama naye kwali nwabawo zaina b jasi tyasbola zainab bint jashi oyonaye yabawo aa nabir yaawa niwabawo aten zaina bint kuzaima oyo no yafa teyamalayeri nwabawo mucaa mlalawamwita joweria bint lharithi oo yaji mucyala eyawambibwa mubabanulmustaleki mulutalo olwaliwo wakati wabasiramu ne babanulmustaleki oyo mukyala namufuna era naye nabi agenda okufa woyo mukyalawe newabawo omukyala omulala bamuita safiya bin huyahi naye yali mucyala wanabi muhammad w nabi nafa nalekawo omukyala oyo wabawo mukyalo omulala nga bamwita umu habiba oba ramula binti abi sufiani ralah nhuma oyonaye naja naberawo ra amalakoaa nabi okufa wa waberawo muyalo mulala bamwita mariyatu alkibtiya almisriya binti shamuuni shamuni ayyaberao aa nwabawo mulalabamwita raihana binti zaidi oyo allah yagera nafa nga nabbi ava emakka okukola hijja eyokka emu gyeyakola eyitibwa hijja tulwedai oyo teyasobola kutuuka wali mu daala lya bwanamwandu wabula yali afudde oli agenda okebwa obubaka ono nabbi agenda okufa nga ono mucyala yafadda kati ayi nababaawo mmucyalo omulala bamuyita mimuuna bintl harithi ralahu anha oyo nno muganda wa mucyala wa abas ibnu abdul mutalibi radialahu anhu niwabawo nomucyala omulala omuchala gwebayita sharafu bint khulaifa oyo nabi teyasobola kubera nti abera naye naye okuwoba kwali kuwede naye munange omucyala nafa niwabawo omuchala omulala ba araba binti jabir oyo na muta sallallahu alaihi wasallam ni wabe rawo mu kyalo murara wa baita ashan ba u binti amru oyo na hin nabiya muta ni wabe wono mu kyalo wa ai ci ba al alayat bint radiyallahu anha na yi nabi sallallahu alaihi wasallam ya muta ka tugenda ku esanga nga nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo banna muandu 10 abe 10 be yali kawo newabawo abafa nabo banamwandu tubalabye bali kumi engeri gyebali abacyala kumi nomusanvu ne kufako bano kakati banamwandu kumi ebesigadde musanvu kati omusanvu guno gwenkutemeratemera ozaina bint khuzaima yali afudde otekeko raihana binti zaidi avo vaviri otekeko ne sharafu binti khulaifa avo vasatu kakati ativanavanabonava nga yavatavuti mwemuli avasatu yavatavuti mwemuli aaraba binti jabir ashanbau binti amru ne alayatu binti labian ogenda kusanganga avomukaga kati kwetugata ne khadija binti kuwailidi nivavera avachala musanvu nga avachala vo musanvu avana ova avafa khadija zaina binti khuzaima reihana binti zaidi ne sharafu binti khulaifa katiaati avovana vo vafa oluvere verie anabi salalaal wasallam tanavakufa kati ati niwavawo avachala anabi veata vali vasatu araba binti jaber ashanbau bint amuru ne alayatu bint abyan kakati necibera nti omusanvu bweguvako olwo nabera nga beyanirikawo banamwandu bali kumi kati abakyala abo abasigalawo nga banamwandu abo mulim abakyala nga bafumbako ne banabwe omulundi oko ngabona bali wansi wwekitiba muhamad wnaya batunyumiza nti yetoloola nga mu kiro kimu n'agenda mu bakyalo abo n'akamuka entuuyo z'obufumbo naye nga bwakamukira awantu entuuyo z'obufumbo ate agenda awalala neyetoloola n'abamalayo n'ajja anaaba olunaaba olwokuvaamu entuuyo z'obufumbo n aaembanamba km olwalero ekyo eboabakiraba kyali kyamagero ate bano abakiwulirakibayitirrako olalernwaabeal atonda ebitonde bye yatonda ekitonde magezi nakyawuzamu emiteko kumi nakwatako emiteko mwenda nagiwa abasajja ogumu naguwa bakyala bweyatonda ekitonde kyebayita ashahawa obwagazi yakyawulamu emiteeko kumi nkwata emiteeko 9na ngiwa bakyala ate omuteeka ogumu nguwaffe yali amaze okubaalansinga kakati nabi muhammad w mubakyala baabo abali bawerera ddala kmi beyaberako nabo bwati fisikali lumu ekyo kyali kyamagero kisofu okumanya kyali kyamagero waliwo omuvubuka eyawerezewa nabi muhamad waaa okumala ebanga bamwita anas bunu malik rainubangamama wy yamutwalayo ayitibwa msulaimi namutwaa naaairasullah ono mutabani wange mulese akugase nawa omugase yali ategeza yenabi asomese omulenzi oyo ateye omulenzi awereze obwekitibwa muhammad wama abere nga omuwereza oba omukozi nga wekitera okwogerwa kati nekibera nga yenabi muhamad wama ono anas bunumalik ran alke ebitendo bye ekiska nabi waalama yamusabira naye bweyamusabira byonna byeyamusabira nebibeera nga kumpi byaggwayo era anasi yayimirira lumu bwati ngaalaba ebisatu abiyina ekyabulayo kimu kyokka nga ate alimu abo abekakasa nti balina kyebakola kati anasi bunu malik anyumya n'agamba nti anna nabiya sallahaliwasalama imazima ddala nabi wa allah omusasizeyo nabbi wa allah w okusasira kwa allah nemirembe bibere ku ye kana yatuufu ala nisaihi fi lailati waida yetololanga mubakyala be mukiro kimu bwekiti walahu yaumaihin era mukiseera ekyo abakyala abaaliwo yayina abakyala mwenda beddu bonna nabeeranga yagendangayo namaliriza nabo navamu entuyo ezobufumbo namaliriza nga ayina okunaaba naye yekyeyakolanga yagenda nga neyetoloola mubakyalo abo naye bonna ngaeri gyasembedde gyagenda okunabira olunaaba olwokubeera nti wavuddemu entuyo zobufumbo kale ekyo kyali kyewunyisa nnyo allah subhanahu wataala yawa nabbi amaanyi aga amaanyi ag'okukozesa mu kuvaamu entuuyo nga y' omu bwati yamuwa amaanyi gaabasajja nsanvu abasajja nsanvu nga besoolayo ne badda awo ne bagattagatta obuntu bwabwe ono tebaali tebamusobola kyali kyamagero nga ya asobola okwetoloola mubakyala b abo abaaliwo omulundi gumubw'ati mukiro kimu yonna n'akolayo emirimu n'komawo n'fundikirira wano nabi sulaimaani alaihi salaamu yawasa abakyala lukmi naye um yagamba ntinja kwetololako mu bakyala bange kikmi naye bonna bajja kufuna olubuto ate bazaale n'abaana naye natateekako insha allah allah teyakimuwa yafunayo mwana omu bwati nga mugongo bavu kati banabi abalala nabo bawasa naye ono allah akbar yakola ekintu abaliwo nebacyewuunya okubeera nti osobola okuyita mubacyalabo ti bacyalabo buli wamu nokolawo omulimu nokomawo nofundikirira wano nonaba naye nga ate yabanga nga atawulidemu kuba allah yamuwa amanyi nga gabantu nsanvu kakati ate ye naakozesaako amaanyi gabantu kumi enkaaga lyonna ngaalisigaza yali musajja wa njawulo nnyo saba allah wekitiibwa abeere nga atuwa okutegeera ebigambo bino n'okubikolerako atugabirira okumuti akkirize emirimu gyaffe era tutuuse mu maaso genga tulimu abo abasiimiddwa allahumma amin wasallilahumma ala sayidina muhammad وعلي اله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته